inja olwo twale kijanjalo kiteke mu seppiki otegera toyinza gamba nti kubanga njagala bijanjalo byonna nga biri mu kutiya oyiwe mu seppiki oteeka okusengejja n'omanya nti bano bapengepenge sibeetaaga bano balumbuye sibeetaaga otegera nga njagala ekijanjalo ekiwooma ekitalumira abawemuzi sibeetaaga otegera abavuma abantu sibeetaaga ekijanjalo kyange lwe kijja okuwoomera abantu otherwise abantu ennyama yo ne bwenebeera nsava naye nga abafumbi bagyonoona abafumbi abantu bajja kugyetamwa. Namba 2 kye weetaaga okwebuuza ku bamanyi abamanyi bakuyambe otegera otuuka otya mu state house otegera bwe muteebuuza ku bamanyi kyova olaba it's not about mere excitement okugenda mu state house si kukyamuukirira bukyamuukirizi. It's not about using abusive language. Okugenda mu state house tokozesa lulimi luvuma. It's not about being vulgar. Teweetaaga kubeera ng'owemula. Mwetaaga okubuuza ku bamanyi okuyingira mu state house tukola biki otegera abantu nga bawemula abantu nga bavuma sikiwulirangako by the way nkisookedde wano mu Uganda tewali ffe bannamawulire twakisoma nti abaali baagala okujja mu buyinza baaleka ebirala byonna ebirina okukolebwa ne batandika kuwemula ne batandika kuvuma abantu ne babawa ekkubo ne bayingira state house tetukiwulirangako. Namba 3 ekifaananyi ekyebweru kikulu nnyo. Ekifaananyi ekyebweru ffe Bayibuli tugamba nti omuntu atamiirukuka mu bbaala tafuganga ennyumba ya Mukama tabeeranga bishop anywa omwenge ne yeegalabanja n'atamiirukuka ne yeeswazaswaza mu bbaala. Ekifaananyi kyebweru kikulu nnyo. Abantu ababoogerera bafaanana batya? Bantu kika ki? Bani aboogerera people power? Era abantu bwe balaba abantu abo banaabeegattako batya? Otegera bave wa Museveni bayingire wammwe bani ababoogerera awo ngenda kusimbawo nnyo essira olwaleero. Namba endala okuyingira mu state house mulamwa ki gw'oguza abantu balyoke bakusembe bakuwa obululu bwabwe mulamwa ki? Ekibuzo kiri nti people power etunda ki? Batunda ki? Okujjako okuvuma n'okuwemula nze njagala nteekewo obusenti bwange bwe nnina ku akawunti. People power etubuuli abantu batubuulire people power abantu ebaguza ki? Mutubuulire batunda ki? Batunda ki? Otegera you can't sell nothing and you expect people to come to your place and buy nothing. Bajje bagule ki? People power terina kyetunda era kino genda kibalaga tewali kyebatunda okujjako ebivumo n'agagamba ag'okuwemula. Kakati abantu aboogerera people power n'abagambye abafumbira people power bafumbi ki? People power erina omusajja gwe bayita pengepenge. Kyannaku nze sigenda kuvuma njagala twawula abagunjufu abantu abali civilized ndi munnamawulire yatendekebwa sigenda kukozesa lulimi lwabwe lwe bakozesa nga batuvuma okutegera sigenda dukozesa. Pengepenge yali wano jo bantutte wali ebunnamwaya mu kifuufu we bamuzaala abeera awo n'atunda ettaka ly'ekika n'adduka n'agenda e Sseguku. Njagala kubalaga abantu abafumba emmere ya people power. Bwadduka n'agenda e Sseguku ne yeegatta ku Bebe Cool n'afuuka Wolole mu Gaggamero mu kibiina kya Bebe Cool. Omusajja omu n'ajja ng'ayagala Bebe Cool. Pengepenge n'amugamba nti nze maneja we. N'agamba njagala Bebe Cool ajja nnyimbire. Pengepenge n'amuggyako $6,000,000. Bw'amuggyako $6,000,000 teyazituuse wa Bebe Cool. Pengepenge n'adduka n'alinnya ennyonyi n'agenda e Sweden. Pengepenge bw'atuuka e Sweden afuna omulimu okuvuga akamotoka akasomba emigugu. Yatandika kutamiira n'anywa omwenge ne bamugoba. Bwe bagoba Pengepenge kye yakola n'agenda ewa Isima. Isima n'atandika okumusuza. Isima n'amuyigiriza ebintu by'oku okubuloginga okutegera ku social media okwo.
Penge yalaba tebijja bulungi n'agenda mu basiyazi. Penge n'atandika okusiyagibwa ne bamusiyaga. Abasiyazi basimagula Penge ne bamwonoona emabega wonna mu Wulenge. Basiyaga Penge ebyenda ne bivaayo ne bifuluma. Kakati Penge n'atandika okwesabika pampa. Ne batandika okubeera ku social media nga bakuba gavumenti nti gavumenti ebayite. Okutegera. Era Penge yakyawa Isima kubanga Isima bw'avaayo najja yafuna omukisa n'alaba president. Penge n'anyiiga okamala. Okiraba. Era Penge yamanuvalinga n'afuna omuntu owa NRM alina obusente bwamuwaayo buli mwezi. Okutegera. Kakati oyo yayogerera people power be bafumbi kasita munejjako abantu abalina amagezi ne mutukasuka ebweru ne muleta ba Penge. There is no people power. People power is dead. Is dead completely. Mudira mutyo abantu abagwenyufu. Penge yagenze ku social media. Ate no sibwe gusoose okumulaba. Nze by the way sibalaba ni walwa abumpereza nangamba laba kino kyogereko. Maze banga nga sibogerako. Penge lwe bankwata ne bantwala ekireka. Penge yagamba mbunkoze kabadi Franka Gashumba yanfunidde abasirikale bajje bankwate. Abasirikale 20 ne mundu zirwandula masasi. N'ateka ku Facebook. Abantu bonna ne baagala Penge kubanga mbw abawadde amazima. Bannange Museveni gye yajja eddogo eryalugaba na Uganda. Abantu bakyayagala Museveni. Katonda ayagala Museveni abeerewo. Nti eggwanga lyalogebwa aboogera ebyamagezi tekyali atuwuliriza. Abantu bawuliriza Penge. Katonda ayagala Museveni agire ng'akyafuga eggwanga lino. Kubanga ku luno abadde agenze. Ku luno mwami Museveni abadde agenze. Bwe tuddidde abagwagwa abasirusiru abagwenyufu. Otegera. Ne babanga be batwogerera. Be bawabula eggwanga. Be balirungame gye balina okulaga ne babatendereza nze bwe njogerako ne bavuma Penge tagambwako. Penge yakoze video n'agamba nti yagambye Eddie Kenzo n'agamba nti Eddie Kenzo olinga egundi y'abakazi. Okutegera ate n'agamba sikiddamu nze mwogezi wa Bobi Wine. Eddie Kenzo olinga egundi y'abakazi nga bw'agimeguzaawo. Mbalayirira tewali muntu yenna yavumiridde Penge. Tewali yamusozeza. Basanyukidde Penge ne bamwebaza ne bajaganya avumye olinga egundi y'abakazi. Abaganda tetukikola. Abantu nali ku NBS TV ne bagamba nti people power abantu bagenda kubeesalako. Mulikirawo okuwemula. Teri muntu awezezza myaka 5 okudda waggulu alina abaana n'abazzukulu asobola kuwagira people power. Kyemba bagamba nti Katonda ayagala mwami Museveni. Bano abantu bejje muddaboka mu game. Era mugende nga mungobera ngenda kubaleetera bwino yenna alaga nti people power yafudde. Tosobola kuddira abantu abaafedda n'okozesa emirambo ndi kye gikwogerera. Olina agamba Eddie Kenzo alina abaana. Eddie Kenzo alina abakyala. Eddie Kenzo alina basezaala banyazaala alina ab'ekika. N'ogamba nti sikiruma namu nze mwogezi wa Bobi Wine. Eddie Kenzo olinga egundi y'abakazi. Abantu bonna ne bakuba mu ngalo. Tetuli bagwenyufu. Ova otya ku Museveni n'oleeta Penge. People power n'egaana okuvaayo okutuuza olukuŋŋaana lw'abannamawulire n'egamba nti abange oyo tetumumanyi oba tumumanyi ayonoonese takyali waffe. Nali manyi tibagenda kutuuza press conference abantu abavuma abantu bwe batyo. Otegera Penge yafa. Era bo nga bagamba nina abasajja 2 abampadde ssente ne bangamba nti genda osibewo ssente Penge ne Lumbuye bakome wano mu Uganda obanga bakisobola. Ne bangamba nti tiketi nti ssente nzikwase Balamu. Tiketi zaabwe bagenda zibazaamu emirundi 2 ssente nzikwase Balamu bajje bakomewo Uganda obanga bakisobola. Oyo Lumbuye gwe mugamba nti Lumbuye yayogera ebyamagezi. Kansooke mbabulire Lumbuye. Bino ebintu bibayigiddemu byaffe by'abannamawulire abaatendekebwa. Amawulire gabeera researched. Otegera nze nkola investigative journalism. Tomala googera. Lumbuye olunaku lumu yagamba nti ndi ku payroll eya State House nti bampa ssente buli mwezi
amazima gennyini nga Museveni simulabanga nako otegera nga situukanga nayo mu State House n'agamba ndi ku payroll n'ensirika saamunyega kakati ogwaddako n'agamba nti waliwo abantu abakubiddwa amasasi mu palamenti Museveni eteeka constitution yaffe egamba tewali akkirizibwa kuyingira mu palamenti ng'alina emmundu ono abantu bayingidde mu palamenti n'emmundu ne bakuba abantu omusaayi guyise mu palamenti abavubuka baali babiri ne bagenda okwekalakaasa bwe beekalakaasa n'ebipande nga bayingidde mu galale mu palamenti abasirikale ne bajja okubakwata bwe bajja okubakwata ne babuuka bwe babuuka ne bagwa eno mu palamenti wansi ne wabawo obuti bufamayika obwamenyeka tewaali masasi Lumbuye ng'agambye abantu amasasi gavuze mu palamenti muteebereze ekintu ekifaana bwe kiti tewali mundu yayingira mu palamenti tewali musaayi gwayiika ebyo bya postinga kakati Lumbuye ye yasoose okugamba abantu nti kabaka bamuwadde obutwa kabaka mulwadde muyi okiwulira abantu ne batandika okubika kabaka muteebereze ekintu ekifaana bwe kiti abantu ne batandika okubika kabaka n'aleeta entiisa etegambikanganako abambejja abalangira ne basattira ebitongole bya gavumenti ebyokwerinda ne bibuna emiwabo ne bakomunikeeti nga kiki ekituuse kabaka hawukamu tetulina kye tumanyi okutegera amasimu ne gavuga emmengo okiraba nga Lumbuye atadde ebintu by'ekisirusiru ebyo otegera abantu ne batandika n'okubika Obuganda ne bubeera ku bunkenke abantu emmere yabalemye bawulira ekikutte kabaka waabwe n'apositinga emmotoka nga zisala otegera bamututali mu mbeera mbi agenda kufa ayinza okuba yafudde okukakkana nga si bye byo abantu bonna tewali yagambye nti Lumbuye tukooye obusiru bwo bonna bali ku basajja mivule gwe bavuma oli tebamwogerako kyenva bagamba nti Katonda ayagala mwami Museveni agira kyatufuga abantu okubanga bonna bawungira ku binkulekule ebitaliimu abantu abatalina substance Bannayuganda be batunuulira kakati nti be boogerera eggwanga omuntu n'asasamaza eggwanga ne wabulawo n'omuntu n'omu eyagambye nti penge tumukaliremu kimala nabadde Makindi awo nga bagamba abeera kuba wano senga mufu agundi oyo ani Lumbuye Makindi we nabadde nga beewera nkolokoto abeera kuba wano okubika kabaka waabwe senga mufu abantu bali ku Facebook Lumbuye ye waffe basajja mivule oli akoze akabadike n'amanya nti mugenda kumuvuma olw'okuwa amawulire ga kabaka amafu n'aleeta mivule yabadde mu State House n'abazanya katemba nga bamaze otegera oli omwana alina amubaliza kakati Lumbuye gwe mugamba nti yabategeerera nina amaloboozi ga Lumbuye ng'akubira abantu wano bamutwale mu State House amaloboozi we ngalina Lumbuye bw'avaayo n'agamba nti ndeese vidiyo yiino basajja mivule namulabye wa President Museveni n'alaga abantu vidiyo nga nange ndeeta amaloboozi ge kubanga mugenda kuŋŋamba gajjeeyo ye nga teyajjeeyo butambi aleeta obutambi Lumbuye akubira abantu wano ng'ayagala kumutwala ewa mwami Museveni omukyalo omu yankubira essimu ng'ali Sweden eyo n'agamba twagala otutaase Yisima yagenze wa pulezidenti Yisima siye mukulembeze wa babulooga wano tumanyi Lumbuye na penge yogerako Museveni aleme bba wa ssente bwe nawulira nga akulembeza Lumbuye ne ŋŋamba sisobola kuleekaana nze nvume Yisima oba nkube Yisima otegera kasita tekamu erinnya lya Lumbuye ne penge kati omukyalo oli nga nkubira amasimu nkube Yisima kubanga yagenze wa pulezidenti nti yamugambye mbu yakulira babulooga wano si aliwo abaana betumanyi babulooga be Lumbuye kati nga batumye omuntu abakolere ayite ewange nze nkube Yisima ne ŋŋaana kakati eddoboozi eddala lye nnina nga Lumbuye ng'ayomba otegera gwayombesa byonna nja kubireeta mpola mbagambye nti mulayikinga epeegi yange mutegeere oba ddala people power erinayo abantu kino ekintu ky'abantu bakozi ba ssente tebali ku mulamwa Lumbuye nga munyiivu muzibu otegera obutamutuusa wa pulezidenti ng'alina gw'asaba
otegera abandi bali ku Rusi Nankabirwa owekitiibwa omubaka NRM chief whip otegera owekiboga Rusi Nankabirwa bamutawanya bagala kubatwala president abalaba kuba masimu bali wa Lumumba otegera bwe tulituuka mu ggulu Lumumba agenda babuulira abaali mu people power abamutawanya nga boogera ebigambo otegera balina ba people power we boogerera ebigambo nga boogera bo kennyini nti Kyagulanyi mufu ebyo byonna bwino ngenda kubireeta bo bennyini bali mu people power bagamba Kyagulanyi tumala biseera tetulina lugendo mutukonekitinge ono Kyagulanyi talina gyatutwala Bobi Wine mufu nnyo bennyini ngenda kuleeta ati mumwaluguddewo kino ekintu mwakinsangamu nga nze nkisinga kitegeera nkubye Museveni emyaka 2 nemedde ku mulimu nga balubu mbupengepenga nkuba nzijewo mbulumbu yankube katutandike abantu bennyini abali muri munda mwe mugamba aba NRM nti Bobi Wine mufu bye mwogera tubimanyi otegera ngenda babulira babaka abagenze aba parliament abagenze nga bagala kadi ya people power ebigambo bye bayogera nga bali ku NBS ebigambo bye bayogera nga bali ku CBS ebigambo bye bayogera nga bali ku NTV kati bagenze obo butambi bonna abana mbatadde mu ssente babusale babumpe ngenda kuleeta mpola otegera kati mwe mulooza mwali ku rutinze ababaka aba parliament bayingidde bangi bonna bambega 50 ebitundu 5 ku bantu abeetolodde Bobi Wine bonna bali ku ssente za Museveni bali tewali kye bayita people power ebyo nangenda kuleeta mpola lumbu yeerugulidde ku pata alooza kino ekintu akinsinga ansinga kuwemula pengepenga ansinga kuvuma na kulya bisiyaga tasobola kunsinga muguno mweso tasobola nze njabbaza nyira wano kati ndese kano nti natade yako nti people power teina lugendo nga musirwaliro okwo ku Facebook ngenda bakumira okwo ku Facebook eringa mulemo kukawansa okunoonya obululu ngenda bakumira okwo ku Facebook mbasirwalizo okwo emyezi bwe gigenda nga bakubaka lubiri abiri mugumu mwe mubere okwo ku Facebook kakati lumbuye yali abeera ku Entebbe Road bantwalawo enkya awo mbadde sinza kupostponinga video eno bantwala ku Entebbe Road lumbuye naye alinga pengepenge yamala kutunda ttaka ly'ekika n'adduka ne lumbuye naye yatunda ttaka ly'ewaabwe otegera n'adduka bwadduka era bw'aba teyadduka nze waliwo abasajja babiri abampadde ssente bagenda zibazaamu emirundi 2 lumbuye alinnye kale covid nga aweddewo alinnye akomewo tiketi bagenda gimudizaamu emirundi 2 bwe bagula miliyoni 4 bajjamu 8 oba 3 bajjamu 6 ageze lumbuye akomewo wano nabba ettaka ly'ekika n'adduka n'agenda bw'atuuka ebweru kati era njagala katonda wange abawala kati ngenda kufuna katonda ajja kunyama nja kufuna kamera ngenda kukola omulimu mbalaga abantu abo abawala lumbuye abadde atunda bawala bannayuganda nga lumbuye batunda ng'abatunda mu basajja abawarabu lumbuye kati yayogerera people power abantu abagwenyufu be boogerera people power lumbuye n'avuma abantu kakati wano waaliwo abaana abaali batandise okweyiiya bonna nja kubaleetanga ku vidiyo zange nja kutandika mujja balaba abaana baba beeyiiya ne bafuna abantu ababatekamu ssente abaana baffe Uganda bali mu struggle ne babuloga baffe ebweru bannayuganda ne babateekamu ssente otegera kakati lumbuye kiyakola ne yeewamba ne bamusondera ssente ne bazimuweereza lumbuye n'addamu ne yeewamba ne bamusondera ssente ne bazimuweereza lumbuye n'addamu ogwokusatu ne yeewamba ne bamusondera ssente ne bazimuweereza ku gwokuna abantu ne bagamba ati nedda tusindikeyo omuntu agenda alabe bamusanga yesibidde mu katoyireti wasula omanya akayumba ke akazigo kalinga katoyireti ng'ali muli atudde bulungi bw'ati yesibiddemu we bamusanga lumbuye ne bamubuuka ne bamanya nti mufere muzibu omuntu omufere bw'atyo mbu yayogerera people power olwo nga ffe mutusuubira tujja kwesiga people power tugitwale mu buyinza abakulembeze ba people power baganya okwejjako abasiyazi abakulembeze ba people power bawagira abasiyazi be baboogerera abakulembeze ba people power bawagira abantu aboononefu abakyafu b'obwongo be baboogerera ffe nga tugira people power mbu tugikubire mu ngalo eyitewo egende mu buyinza tetusobola people power tugenda kugirwanyisa okutuusa nga eyize okusengejja eyawula ebirungi okubijja mu bibi nga tebanatuuka waawo bonna tubatwalira wamu
penge toyinza kugamba Eddie Kenzo nti olinga egundi y'abakazi people power neegaana okutuuza olukuŋŋaana lw'abannamawulire okwogera ku nsonga eyo nti omuntu oyo byakoze tetubikkiririzaamu. Tetusobola kuwagira people power, tetusobola okutuusa nga mwegaanyi ebigambo bya penge ebiwemulo nti ebyo oyo si waffe, tetujja kubakkiririzaamu, tetusobola. Bano abantu ababiri ba criminals baamala kubba wano. Actually Bebe Cool alina referensi y'omusango ogwa penge bwe yabba $6,000,000 yagenda n'alipotinga ku poliisi. Penge n'alinya ennyonyi n'adduka n'agenda. Reference Bebe Cool agirina. Abo ba criminals be boogerera people power. Batukube ffe be baasanga mu struggle nwanye ne Museveni emyaka 20 ne ntuuka n'okutraininga abavubuka tujjeko gavumenti. Nze ndi muyeekera era bakimanyi. Ebyo bye muwulira bye bagamba mutwamulabye ali ne bajjeno. Ate nandigenzi wa bishop baba olukwe lwange baalukutte bankutte. Babadde banguddemu bantegedde. Nandigenzi ate wa faaza. Mubavuuka be mbadde training mubaddemu aba people power, mubaddemu aba DP n'aba-FDC. Mwamuloza bwe nagamba nti essaawa etuuse boggola luma nali ntegeeza ki? Nali training ajje. Abaana bennyini ne banjiwayo ne bandoopa. Kati ab'ebyokwerinda bampise. Bambuuza akana n'akataano mutwamulabye ali ne gundi ne jeno gundi nayogera n'abataliiyo. Nandibadde ngenda mu maaso ga faaza yakulira ebyokwerinda. Olukwe lwange baaluguddemu nensaba ekisonyiwo okutegera. Mba nvaayo bwe nti mpulaninga nzizaako ki nwanyise Museveni ono ngenda okulira ate abange bennyini aba people power nga lumbu yanziguddeko olutalo atandise okunkuba. Neŋŋamba Katonda wattu eri NRM entulugunya ensiba ensuza makomera eno gye mbadde ngenda nziremu mpulaninge pulaani B. Wulira owa people power kyankola konze kakati ng'omuntu kakensa mu kulwana entalo neŋŋamba nti NRM y'amaanyi sijja gisobola eyo yakubiri kansooke bano abanafu kansooke nkube people power. Kubanga I'm between a stone and a hard rock. Otegera siina gye ŋŋenda gye nvudde baagala kuntwala mu kkomera nenga 25 zaddi nzirayo ekibuli simanyi oba banankwata bantwale mu kkooti ndi wakati mu misango. Kati ate abange gye nandidukidde nti abange ba people power abasajja nga bandi bubi tukole pulaani C kubanga pulaani B baagiguddemu batandise kunkuba nze owaabwe nenga nti bwe muti aba people power bwe musasula abammwe byenkoledde eggwanga lino ekyo kye munsasula mujjudde social media munkuba bukubi konze kansokemu abanafu kankube people power yo njijje mu ddiiro ndyoke nyambalaga ne NRM nga maze okwetereeza kyendiko kati. So okudda ku Facebook kati kamalirize ne mulowooza nti abantu bonna bali ku Facebook muswadde. Otegera muswadde kuba kati nze message zenfuna ziva Sweden. Abantu baakoowa dda penge Abaganda bagamba nti penge atuswazizza bannange basajja mivule. Mbagambye temumpeereza ssente zammwe nga bagala kumpa ssente. Ne mbagamba temuweereza ssente data mulina. Otegera saagala mumpe ssente munfuule nti ate nkolera mmwe. Mujja kuneefuulira. Olaba bano abalala banneefuulidde tebandiisa tebanyambaza tebana kye banyamba. Otegera nina wano kambye balage nfiiriridde eggwanga lino. Nina wano charge sheet yiyo ya poliisi bantekako omusango. Okutegera bantekako omusango gwa terrorism. Okutegera terrorism bankwata olw'okuseketerera gavumenti ya Museveni. Bino temubimanyi muli ku penge alwaniridde enkyukakyuka okusinga nze. Penge nsi lutalo kirwalwanye wano. Okutegera lisiti yino bagiteeka mu Luganda ne mu Luzungu. Okutegera ne baweereza empapula zino ewa DPP. Okutegera Richard Buteera okiraba agiyitemu agisanctioninge egende mu kkooti. Okutegera essaawa yonna ngenda mu kkooti. Okutegera statement of offense aiding and abetting terrorism bali ku basajja mivule. Aiding and abetting terrorism contrary to section Uganda babaroga contrary to section 8 of the Anti-Terrorism Act 2002. Charge sheet yino
otegera charge sheet ino reference ne bogenda ekibuli ku CID station CID headquarters reference E/324/2009 emisango ginzijudde mu kifo ky'okumbudaabuda otegera ne bwe bankwata ku olwo teri yalabikako nalyo na Elias Lukwago Lord Mayor feka olwo n'abalala nga basatu ndowooza otegera kati abaagala okukyusa Mwai Museveni ng'abalwanyi bamwe temubabeererawo muvuma bavume ku Facebook people power bafu gwe navudde kati abantu bakubira amasimu kituufu walidde gwe nali nva ekibuli ekireka nga bansibye teri yankubira kulikayo ssebo teri ku kyobusiru bonna bakuba aya Museveni agenda tufuga kino kyawedde dda abantu abatali strategic abatalina pulaani ya lutalo mulwanyi munnammwe avudde mu kkomera abagambyeko ti bannanga abaganda lwaki temwanyamba banvuma buvumi baagala penge ne lumbuye abagwenyufu abazibu otegera ani agenda obalwaniriramu abanafu bwe mutyo abaagala olutalo ate kambabulire kano people power abantu mwandigenze ne mutandika okunoonya emirimu mu abavubuka mugende munoonya emirimu kubanga people power tesobola kubatuusa mu Sayuuni mu nsi nsubize people power kyekoze eyambye ababaka ba parliament abagenda okuyingira mu parliament balye ssente kyekyokka people power kyekoze eyambye ab'amagombolola egenda kuyamba bassentebe ba district egenda kuyamba bakansala mu abasigadde pyo tebasobola kutuuka mu buyinza tebasobola message zigenda okujanga mbawa ezigenda okuddiringana tebasobola naye people power weebale okoze nnyo okuyamba ababaka ba parliament bagenda kutuuka mu parliament balye sente zaabwe mujja balaba mu mabaala batadde ebigodo by'embizzi mu kamwa ne bbiya omungi ennyo kyekyokka tewali bulamu bwabwe bugenda kukyuka na people power kubanga bye balina okukola baganya obbikola abavuma buvumi abantu kati kambawe kino mbasiibule nabagamba mugende nga ndi ku NBS TV nti mugende mu bantu omuntu omwabulire enjiri abantu bataano buli omwabulire abala bataano ababiri mu bataano okutegera mugende nga mukola bwe mutyo tuweze numbers tukube mu 7 knockout abantu bali ku Facebook kakati kambalage kino mwe mubeere okwo muvuma abantu emagere ku bifo 9 emagere ani abeerayo si Bobi Wine emagere ku bifo 9 NRM yawangudde 5 emagere Bobi Wine gyava muli ku Facebook naye bannange yabaloga Katonda akyagala Mwai Museveni afuge eggwanga lino temusobola kutuuka mu State House temusobola temulina pulaani yonna olabanga n'okupulaaninga obupulaaninzi okutuuka mu State House kubalemye ate olwo munaakola kinga muli n'obukulembeze temujja busobola okupulaaninga engeri gye batuukamu mu State House ebalemye olwo bwe mulituuka mu State House mulifuga mutya eggwanga temulisobola oli ne people power oli ne bwagiwa obukulembeze ku silver plate bwati tebasobola kukulembera ggwanga lyo tebalisobola emagere Bobi Wine gyasula emagere ku bifo 9 NRM yawangudde 5 yawangudde ani chairman gwe bawadde wa NRM Bobi Wine gyava vice chairman yewokubiradirira chairman naye wa NRM Bobi Wine gyava ekifo ekyokusatu ekyamaanyi ye secretary omuwandiisi naye bawadde NRM Bobi Wine gyava ekifo ekyokuna ekyamaanyi treasurer omuwanika naye bawadde NRM mubere ku Facebook mbabulira ebigambo ebyamagezi muli kulumbuye muvuma basajja mivule ne muvuma Catherine kusaasira ne mumalirako omwezi mulamba ne mukwata gundi Ronald Mayinja ne mumalako emyezi 2 ne mukwata Ashbaga ne mumalako emyezi 3 mulinoonya ddi obululu bano tubafu people power tewali bali kino kintu bakolera mukolezi ssente Lumbuye akuba masimu ene Uganda embeera gyalimu mbi Lumbuye wasula waliwo looyo omu yava wane Uganda n'agenda akwate Lumbuye ng'amwogereko ebigambo ebikyafu bwe yatuuka n'alaba Lumbuye wasula n'ajjukira embizzi z'abasajja mivule we zisula n'agamba ono sina gye mutwala kamusonyiwe yatuuka wange n'alaba embizzi zange we zisula nga zisula mu Serena we zisula walinga Serena n'atunuulira Lumbuye wasula mazima genye tewali munna Uganda asulawo taliyo
omwana munaku muzibu avuma abantu bamuwe ssente bambi ayagala Museveni amuyite mwe mulowooza mbu wa people power amaloboozi ngenda galeeta ensi yanyiga lumbuye n'ekamala ekiseera kyatuuka ng'abawalabu bajjako baawa abawala ate ababbye nadduka n'abeekweka